Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mbanirizaako nate olunaku olwaleero ku Sunday eno ngenda kuzomeza 22 omwezi ogw'omunaana 2021 tuli ku Extra Digest mugoba nsonga tuli mu show yaffe eya Business Mind olunaku olwaleero era nga akadde kano tuli ne Chris tugenda kuba tutunuulira Business Mind ku Extra Digest mugoba nsonga. Wabula nga tetunagenda wala njagala kusooka kusaba Chris asooka yaboze ku balungi abatulaba tutandikirawo. Abalungi abatulaba abaganda baffe abali wano ewaka abali mu byalo awava ekyokulya gye bakirimira mpozi n'abo ba resource mobilizers abali emitala w'amayanja naye bakama baffe abatukulembera ku mitendera gy'obufuzi ne ba businessmen abali mu kukakkalabiza emirimu ku international level tubabuuzaako era ne tubeebaza bye mutuusako engalo ate era ne tusaba omutonzi ayongere abakwatireko bye mukola bitambule abatasobodde kufuna birungi mu wiiki eno naddala gye tukubye amabega tubeere n'okukkiriza n'essuubi nti wiiki ejja bijja kutambula bulungi pozi wula kye naalyagadde okukubiriza abantu nga sinaba tebanaba kubanjulira program twewale nnyo okulowooza nti olunaku lumu ebintu bijja kutereera naye nga tetulinaawo kyanjawulo kye tukoze ku kyo tubadde tukola bulijjo bw'oba mu byobadde okola emabega tolina njawulo gy'oteeseteese kukola ku byogenda kukola kati naye ng'osuubira results ez'enjawulo ziyinza okuba nga zikusanze so bakkalire endowooza era tuddemu tubasabule. Okay, olwaleero luno tugenda kuba tutunuulira omulamwa gwaffe ogugamba mu luzungu nti how can the government influence the performance of businesses through its fiscal policies and monetary policy. Guvundulwa gutya mu Luganda? Gavumenti esobola etya okwongera okulongoosa enkola oba n'entunguka ya bizinensi oba enkola y'emirimu gya businesses ng'eyitira mu banka eya wakati ne mu nsaasaanya yaayo eya ssente nga yo gavumenti etwala ensi. Okay. Kyekyo mu Luganda. Okay. Of course ekyo kyanukulwa bwekiti kibuuzo but just okusiigira ekifaananyi kyanukulwa nti governments ez'enjawulo mu nsi ez'enjawulo ziba n'enteekateeka eteekebwawo nga yakudduukirira bannansi ku mitendera egy'enjawulo mu bitundu eby'enjawulo mu seasons ez'enjawulo wasobola okubaawo season nga yakyeya gavumenti neereetawo enteekateeka wasobola okubeerawo season for example nga bwe twalina enzige ne bateekawo enteekateeka nga yakutunuulira abanaakosebwa oba abakoseddwa mu region butya bwe bayinza okwebbulula okutaasa embeera y'enjala ani amuwadde akatebe. Case in point tulina ekibambulira kya Lumima Mawuggwe olunaku olwaleero governments ez'enjawulo wansi w'enjuba across the whole world kusemazenga Africa n'emitala w'amayanja zibadde n'enteekateeka edduukirira bannansi wano wali so Chris ajja kuba tumenyera enteekateeka zino wawe ziremereddwa na butya bwe zirina okukola omutegerekese enteekateeka zino njagala otunyonyola enteekateeka ez'enjawulo butya bwe zirina okukola kyekyalikoleddwa wawe kiremera and what is the way forward neze zibadde successful kyekizifudde successful tugende maaso kakati neyanziza okusooka Ibra naye emboozi gye naali agadde ndowooza tunyumyemu nze naawe yalibadde nnyo nga yeekuusa ku ngeri covid gy'akosezzaamu emirimu gy'abantu bw'ogenda okutunuulira kati ebiruubirirwa bya Uganda n'ebiruubirirwa by'ebitongole ebirala nga International Monetary Fund World Bank okulowooza kwaliwo nga kugamba nti oba oliawo we tunaatuukira mu 2022 ensi ezinaaba zisinga obungi naddala eziri mu byombo ebikula zijja kuba zimaze at least okufuna 68 or 70% employment levels nga at least abantu bonna basobola okuba n'emirimu. Bw'otunuulira eggwanga Uganda ze twaliyise nga demographic trends ojja kwesanga nga ekibaayi ekisinga obunene mu bannansi naddala abawangalira wano ewaka abasinga tuli bavubuka
ogwo nno gwali badde mukisa gw'amaanyi era gavumenti yali badde etapinze nnyo mu kibaayo ekyo ekisinga okubeera ekyabavubuka ekinene kubanga okusooka ba baby boomers tebabeera n'amaanyi gakola abo ndowooza okyabajjukira twabakolako abazaalibwa mu sematale eyasooka abazaalibwa mu biseera ebyo ebyalimu entalo kati sawa zino babeera baretiringa abo amaanyi gaabwe kati gaba gakeeye kakati generation Y ne generation eno endala gye nali njogerako X ze zirinamu nko ku mbavu ezisobola okubeera nga ziri involved mu economic activities ezisobola okutumbula ebyenfuna byensi kakati naye amaanyi g'abavubuka bano naddala abali mu stage yange either gabeera motivated n'obukulembeze obubatwala oba gasobola okubeera demotivated n'obukulembeze obukola ki obugatwala excuse me n'olw'ensonga eyo nga tutunuulira butya gavumenti bwesobola okuyambako ng'eyitira mu banka ey'owakati ng'ate era ng'ekozesa n'enkola zaayo ze twaliise fiscal policies butya bwesobola okwongera okuimprovinga performance ya businesses kati okusooka ndowooza nsooka ennyonnyola ebyo ebintu ebibiri abantu babifune bulungi nayinako oko wano lumu nga nnyina wentudde ne ndabako ekibuuzo ekyo ekyali kifaanana kyalina obuufu bwe bumu ekyakya ekyo ekya fiscal policy ne monetary kati kankozese ndowooza olukusa akakisa kano akampeereddwa nsobole okusiga ekifaananyi ekirungi obukulembeze bw'ensi mu kutwaliza awamu yonna naddala mu nsi ezirina obukulembeze nga buli ku mutendera gwa either prime minister oba president bwe twogera ku kigambo bwe twogera ku monetary policy tubeera tutegeeza enkola eziteekebwawo central banks. Central bank ye bank ebeera etwala commercial banks endala zonna mu ggwanga kati wano mu Uganda Central Bank ye Bank of Uganda yesemberayo ddala waggulu ne tujja ne tubeera ne commercial banks Stanbic Bank, Housing Finance, KCB, Orient Bank, DTB ezo endala eziri wansi ne GT Bank. Kakati bwe tuvaawo gavumenti ebeera esobola okukozesa Central Bank okusobola okucontrollinga either sente ziri mu circulation oba okwongeza oba okukendeeza interest rates kubanga Central Bank yesettinga interest rates commercial banks kwezewolera sente operatingira eyinza obuta influencinga interest rate commercial bank kweweera ba clients baayo naye ate singa commercial bank ebeyagala okwewola ku Central Bank bo actually ndowooza mu Uganda currently tuli ku 7%. Kati nojanga weesanze nti ku 7% commercial banks nazo zigattako kubanga zirinamu operations okurecoveringa sente ze babeera beewoze ojja kwesanga nga bo bayinza ogitwala above 15%. So Central Bank oba ze bayita monetary policies zeze enkola nga tuyita mu banki enkulu ze tusobola okuteeka ocontrollinga sente ezibeera mu circulation okusobola okuziyiza inflationary tendencies eziyinza okubeera mu nsi okulinnya oba okukyukana kw'emiwendo oba ne tuyitira mu kusala oba okwongeza interest rates okusinziira bwe tuba tulabye inflation bw'eba etambula. Fiscal policies wano gavumenti eba esobola okweyambisa enkola eyaayo either okukendeeza ku musolo oba okukwata ssente n'ezongera mu bintu ebirala nga mu infrastructure mu sectors ezenjawulo agriculture n'ebirala kibeera kitegeeza nti gavumenti okwongeza ssente eziri mu katale oba okwongera mu infrastructure ebeera eyagala ku improvinga disposable income w'abannansi mu kifo ky'okuzisigaza mu treasury nga tezirina mirimu gye zikola. So eyo yenjawulo. Fiscal policy ebeera nkola ya government, monetary policy ebeera nkola ya Central Bank. Naye nga byombi ebyo bisobola bulungi nnyo okwaffectinga enkola entunguka enkulaakulana n'enneeyisa ya businesses nga bwe zirimu. Baganda baffe bano abatulaba ennaku zino bayinza okulaba nga tuzze nnyo mu buufu buno. Bino byonna ffe tukkiriza nti munna business obeera obyetaaga okuba ng'okola ki? Oteekwa okuba ng'obimanyi. Oteekwa okuba ng'obimanyi lwa nsonga gwe buli kantu konna k'oba nga tokamanyi ku bizinensi yo omuntu ajja gikozesanga tool ennene gy'oli ataking advantage of your ignorance. Bw'oba tomanyi kyategeeza literally nti kalumanywera wanaava mu kugwako kwa business tomanyaawo because emiwaatwa mingi nnyo kuba abantu betuvuganya nabo tetukyabalabako oba oli awo olina product yo olina service yo obadde ogikola bulungi nnyo
nga mbutufu toyina kikutataganya ogenda okuwulira ng'omwana alina akantu enkya kaleese kati ebintu bino bw'obeera tobimanyi polisi zino nga tomanyi butya bwe zikukosa oyinza n'okubulwa amaanyi agazinfluensi nga wa gye bazikolera so nga ate bw'oba omanyi kiyinza okukukola obulungi buli lwe mubeera mu saakoozi zammwe n'ebitongole ebyo ebirala naddala ebibatwala ku levels ezo ez'owaggulu oba eddoboozi lyo liba lijja kuwulirwa kubanga oba okola ki oba omanyi so gavumenti eba erina engeri gy'esobola okuyambamu bizinesi zino obutagwa era ebiba ebyo nagezezaako okubimenya enkola eyo olupapula olwo nalutuuma the 3 R's R's esatu nga gavumenti esobola okuzeeyambisa n'esobola okulaba nga bizinesi z'abantu tebaziviiramu ddala olwaleero tutunuulidde ibra covid ono abantu abasinga bw'obatunuulira covid effects balaba za leero bizinesi tekyalina sente zisasula rent bulungi bizinesi tekyasobola kufuna sente zisasula ba suppliers bizinesi tekyasobola kufuna sente zisasula abakozi naye ate waliwo ekintu ekirala kye beerabidde covid agenda tukuba emirundi esatu yatukuba before nga tetunaba kugenda mu zi lockdown atukubye during wabeeredde omukambwe ennyo ayina otukuba after kati bino byenjogera that is the post covid era olwaleero bano abalungi abatulaba bakimanyi ffe tukoseddwa nnyo sijja kwogerera depression ze saalabako naye ngenda kwogerera gye nalabamu gye nali active era nali ntandise okukola yali ya 208-209 gye twayita financial crash eyo yo after effects na buli kati tukyazirabako zikyaliwo kati omuntu atunuulidde covid ono ng'omutunuuliridde mu myezi 2, 3, 4, 5 mwaka obe okugenda asobola okugenda naye olwedde amaze okuteekawo entaataaganya etasobola kugenda mu myezi 6 n'olw'ensonga eyo omuntu ali mu bizinensi kigenda kwetaagisa okutuula wansi okulowooza ennyo butya the post covid effects bwe ziyinza obutakukosa kino tekigenda kukoma bukomi ku muna bizinensi naye nebakama baffe bano abatutwala ku mutendera ogw'owaggulu beetaaga okutunula mu nsonga zino basobole okukushoninga bizinensi zino obutaseebengerera kuggwawo olw'ensonga bwe tunaakitunuulira nga tugamba kino tetugenda kukifaako kyabana bizinensi bokka nkubira bwe nti gavumenti omulanga ebintu bino bwe nali mu programu eri nabirambulula bulungi nnyo era ngenda kukozesa chance eno mbiddemu bajeti ya company oba bajeti ya household oba bajeti ya farms si yemu ne gye tuyita national budget baganda baffe abali mu gavumenti oba bakama baffe abatutwala kino kiremenga na beeraliikiriza sente ze mutujjamu ng'ezo musolo bwe muzitujjamu ne muzitwala gye muzitutte tuzisuubira nti tezirina gye zigenda kulaga era okujjako nga zikomyewo muffe mu bannansi tezirina gye zisobola kulaga kubanga tewali waalya sente era ne bonaaba ogenda kulya sente olina zigulamu mmere kati emmere ogenda gigulawo era ogenda gigula wano so tezitweraliikiriza tubenga tusobola okudispazinga sente zino ne zigenda mu bannansi then later on ne tulyoka tuzitakisingamu okunnyonnyola okwo nkukoze bulungi nnyo national budget yo lwaki tugikola nga yanjawulo ku household gwe you're not a currency issuer, you're a currency user national budget omuntu agituulamu era agikola ye currency issuer kati oyo tolina bungamba nti will ever go bankrupt. Okay, njagala otuweeko example za policies kwegamba governments mwe ziyita okubbulula abantu n'okubbulula businesses ez'enjawulo. You talked about the 3 R's zenjagala otumenyere. Kakati ekisooka ndowooza bino ebiba bijja kuba bisatu. Tulina kye tuyita business relief oba relief yesooka. Ne tubeera ne business recovery. Bamaze kati okufunamu bali relieved now. Naye barecoveringa batya okuva mu bufune buli bwe baali baafuna. Then akasembayo the reforms eziteekebwawo okumakinga sure. Reforms mu Luganda ogakye bayita ennongosereza. Ndowooza oba zaali badde enkola oba embago bakuyita kubaga okubaga oba ennongoosereza ezisobola okuteekebwawo reforms. Okay, so otulina relief tulina recovery plus reforms. Tugende maaso kakati mu recovery I mean mu relief wano tubeera tutunulidde kuba mulimu abantu abafunye effects nga zo ziri
on the spot teziriko kulina naye ng'oli yabadde hit okugeza abasomesa babadde hit bano bo straight abayimbi babadde hit nabo straight bannanyini mabaala babadde hit straight ku mitwe kakati bano babeera beetaaga relief olw'ensonga omuntu abadde ne business okumala emyaka 7 ng'eri operational tolina bw'ogenda kuŋŋamba nti ogenda kumuggulawo leero omusuubira okuddamu okoperatinga nga bw'abadde operatinga nga tannabagenda mu covid ekyo tekisobokerako ddala kakati olw'okubanga gavumenti eri interested okumakinga sure nti ekuuma bannansi n'ebintu byayo n'ebintu byabwe eba erina okuvaayo wano n'ebeera n'enkola eyambako bizinensi zino naddala ezikoseddwa ennyo obutaziŋŋamira ddala nabutadda mu katale olw'ensonga buli sekita emu lwebanga eri eraginze behind ng'endala zitambula kirina kye tuyita spill over effects yekola eti eyo spill over kiringa bw'onaagamba nti nteeka amazzi mu jjaaga bwe mmala okujjuzaawo bwe gatambula gakosa ebintu ebigaliraanye kakati buli sekita emu lwebanga erekeddwa emabega n'etakwatibwako ne mubaako ez'enjawulo ze mufaako ne muziteekako essira gye mutafuddeeko ate erina effect ez'amaanyi ennyo gye mufuddeko ennyo kati awo wenvirayo ne ŋŋamba economy tuba tulina ogibalansinga bano be tulaba tuyinza okugamba bano si ba mugaso nnyo ne tugamba bano si ba nkizo naye nze ŋŋamba bwe nti actually mu economy tetuyinaamu sectors ze tuyita ziri ki buli sekita ebeera ki waloga eno yankizo toyinza gamba nti ministry of works yankizo ku zonna za nkizo olw'ensonga emu ebigikolebwamu byafectinga butereevu endala ebitakoleddwa mu ndala byafectinga butereevu eri etalina kyekoleddwamu so n'olw'ensonga eyo mu relief tuba tulina ibro okutunuulira kyetwaliisa stimulus package butya bizinensi zaffe zino bwe tusobola okuzongera kasente okusobola okulaba nti omuntu abadde alina enteekateeka eva mu byabadde akola agende mu kyala alime kubanga kino kigenda kuziŋŋamya enkola y'emirimu n'olw'ensonga eyo nkubiriza abantu baffe abatutwala ekyo mwongere okukyetegereza obulungi mu relief tulina okusooka okutunuulira twogera tutya ne ba landlords bakkakkanyizibwa batya olw'embeera ebeeguddewo biki ebina okwogerwa ne balina kukola ki awo ntegedde bulungi nnyo omuntu abadde asasula $7,000,000 tusobola okutuula ku mmeeza emu ne tukkanya ne tugamba emyezi gy'obadde tokola kubanga Ibra kugamba mazima waliwo omuntu abadde operating ebbaala naye nga we banaamuggulirawo bagenda mugamba asasula ssente zonna ezibadde arrears zonna thank you okay tuli ku extra digest mugoba nsonga tuli ku show yaffe ya business mind olunaku olwaleero olwa Sunday Ibrahim Kasage manyaga tuli ne mwami Chris Lule tutunuulira of course fiscal policy ne monetary policy kitambula kitya era ki ekirina okubanga kikolebwa oyogedde ku point ya relief era no zeroing ku stimulus package Chris bantu ki abaqualifying to get the stimulus package kati era naano obuzibu weebuli nti naddala mu programs ziri endala ze twakola emabega nakubiriza nnyo abantu baffe bano okwenyigira mu bizinesi obutereevu empandiise ezimanyiddwa eziri mu mateeka ate nga zisasula na bulungi emisolo n'omusolo kati wano gavumenti eyinza n'okukakozesa ng'akakodyo okusobola okuggyayo abo ababadde batuwa ssente obulungi negamba nti buli muntu ali registered ng'abadde operatinga bulungi nnyo n'emisolo ng'agisasula bulungi nnyo ono gwe tugenda okusookako kino tujja gikozesa nga incentive okusobola okulaba nti tusikiriza n'abalala ababadde operating na mu kizikiza baveeyo bagambe nti olaba ku mulundi guli abantu bano bafiibwako abaali ba operating business empandiise naffe ku mulundi guno katukole ki katugigezese Ugandan government yegezezaako I think andowooza nti eri mu kugezaako okulaba nga esindiikiriza Uganda eve mu kubeera an informal economy egende mu kubeera formal nga tugezaako okudigitalizinga businesses n'okumakinga sure nti buli mirimu gye tukola giri registered online of course kigenda twala mu kaseera naye kati wano mu kugaba stimulus being given the fact that nti tukyali informal sector waffe ekyali nyingi era wakyali wane naawo tusobola okukozesa enkola ey'okuba nti tulaba businesses ezibadde non-performing during the COVID period zino ze tusookako ezibadde zikyalina akalemberezi nga zikola
ngama supermarket n'endala tusobola okugira nga tuzirese kubanga za at least zirina akasente kezikoze eki kezibadde zikola ne waliwo ate businesses ezitaguliddeewo ddala all throughout kati ezo bw'oba tozifuddeeko zirina effect nnene ku zino ezibadde ziri mu kukola kino of course omuntu bw'oba teweetegereza nnyo economics oyinza obutakitegeera n'ogamba nedda bali ababadde bakola tebalina buzibu ate bano ababadde tebakola nabo ne bano ababadde tebakola singa tebafiibwako baabulabe na nnyo kiringa bwe nali wano ne ŋŋamba abantu bange bano ne mbagaa nti bakama bafe abatutwala mu gavumenti kano ndowooza kaali badde kaabwe ebintu bino ebyokugamba okwempoweringa abavubuka n'okubeera financially woke and literate biyamba nnyo mmwe abakoze sente nnyingi nnyo ate nga muli mu gavumenti okusinga bwe biyamba abantu abali mu byalo abatalina mu kuweerera baana omanye ensonga lwaki abantu abakuba emitayimbwa be bantu abatafiiriddwako abafiiriddwako si be balina obuzibu wabula abalekeddwa ebbali be balina ki be balina problem kati ennaku zino ogenda kwesanga nga abaana b'abantu aba middle class income earners n'abantu abali mu top maybe 5% bali ku online basoma mweno season buli kintu kitambula bulungi balina data byonna babirina naye mufuddeyo nnyo okulowooza kw'abo abaana abatali mu kusoma abali ewaka bali kuki abo okimanyi nti abo abatafunye na data abo abatali kusoma baabulabe na nnyo ku baana bano abali ku data okusinga bali ekyo bwe munaaba temukirowoozezaako yensonga lwaki nkugambye Ibra nti bw'oba otunuulidde sectors zino zonna ze tubadde twogerako buli lwogamba nti eno si ya mugaso tusoosowaze eno obeera nga agamba tusobola okubeerawo n'abaana n'ebyana. Thank you. Chris, njagala tutunulire tubale tutunulira relief during and after pandemics and blah blah blah. Njagala tutunulire your recovery plan ebeere etya during and after pandemics. Kati okusooka wano ndowooza kino mbadde nzijja nkyongerako kino kijja kubeera side ya government ate kibeere ne side yaffe ffe abali mu kukola businesses. Mu recovery wano tugenda kweyambisa efforts z'abantu babiri tugenda kweyambisa efforts za government tumale tweyambise ne efforts z'oyo business owner oba ayina abantu basavinga kansonke ku business owner butya mu recovery bwe yali badde yeeyisa kati wano mu recovery tukoleddewo ensobi nnyingi kuba kati businesses ezimu already ziri mu recovery ng'okuva mu post covid effects ezimu ziri mu kuvaayo naye ensobi gye tukyakola bannayuganda tetulina business models tetulina kwa tutambuliza nkola yaffe business model ekyuka ddi wagironkinga ddi ogimprovinga ddi ekizibu kye nalaba ku mawanga ga Africa wano n'abantu abagawangaaliramu kiri ekizibu kimu wano mu Africa wokka w'osanga omuntu nga yafuna diguli mu 1988 bwe yamala ogifuna mu 88 taddangamu kusoma kintu kyonna paka 221 era nga tayagala kwongerako buli kimu aba akimanyi n'ogenda ne weebuuza Ibra nti omusajja yakola essimu eno yafuluma 2019 iPhone 11 n'atatuula n'improvinga software iOS n'amuimprovinga n'akola ku storage capacity n'akola ku hardware n'ajja n'atuweetera eno mu 2020 iPhone 12 mu 2021 ali mu kuleeta iPhone 13 gwe yafuna diguri mu 1978 diguri eyo tewaliwo lupapula lwonna lwali lujebaseeko lulala ate tolina kintu kirala kyonna kyoyagala kuyiga waggalawo n'ofuna mental block ate nga wasomera na ku mirembe gy'abasebenyi ne colonial mindset ekyalimu sinakindi wasomesebwako n'abazungu zi junior simanyi nali mu junior temu namavye kwa education system yali yanjawulo kati wano ba businessmen lwaki mbadde mbagamba beeyisa bwe batyo tebalina kye bakyusa enkola ye gye yayinanga tannabagenda mu covid ne lwe tubadde mu covid era yenkola yemu gyakyalina tawola takkiriza mobile money waliwo omukyala ndaba nali ndowooza ndi mu supermarket nga nyina obuntu bwengulamu ng'omwami amugulako ebintu byali bya miliyoni ng'emu n'emitwalo 15 namugana naye sina cash ngenda zikuteera ku mobile money omukyala yagaana n'agamba wano tetukwata mobile money kakati ne ŋŋamba bwe tuba nga tuli mu recovery tuli mu kuva mu biwundu ate ne ssente enkolayo zizigoba bugobi zigende mu business endala kakati gwe banange oba oyagala tukolere ki era oba oyagala tukole tutya
Yebula ebintu bingi nnyo ng'aba businessmen ebirina okukyuka. Yeah. Okusooka kati wano tugenda na kukyusa mu delivery system gye tubadde tukozesa nga tugabira abantu baffe ebintu. Bwe ziba luli tubadde tukozesa ennaku 5 kati zirina kuba 3 olw'ensonga twagala omuntu ono tumuwe mu wiki ababadde bamuwa omulundi gumu tumuwe emirundi emeka? Ebiri. Kubanga byatunda bwe tulaba nti bitambula. Togamba nti ate kati munnange nze engeri gye nalina delivery system nga buli wiki nkuwa gumu tugenderaawo. Nedda kati tukyuseemu. Byakyuse kubanga tuli mu kurecovering okuva mu biwundu ebyalumima mawuggwe. Ekyokubiri tulina okubeera ne management systems mu businesses zaffe ze tukola. Emabegako eri tubadde teturecordinga kintu kyonna. Nnina obukakafu nze wanaawa nze ndi wano nsiba ne ssente Ibra. Abantu abatusinga abandi abali mu informal sector babadde tebalina bookkeeping. Bangi nnyo. They don't. Nga tebakuuma records. They don't even track their incomes coming in and tracking their incomes going out. Expenses zaabwe zirazeewa. Kakati kino kye kiseera mu recovery nga bwe muna business okutandika okulaba nti sente zange zibadde bwe ziba ziyingira zivaawa bwe ziba zifuluma ziyitawa. Wano tubeera ne business naye nga business yesasula amasannyalaze ewaka, yesasula amazzi, survival yoyo yonna eyimiridde ku business. Kati omusaayi oguyina okugitambuza ate bonaaba oguginyoddemu eyina kubeera weetya. Onfuna bulungi nnyo. Kati ku side ya government mu recovery wano tuteekwa okubaako kwe naliisa okusoosowaza sectors ez'enjawulo naye nga zirina spill over effects ezigenda mu sectors ze tutasoosowazizza. Ekyokubiri wano wendowooleza nti kino kyalibadde kikulu nnyo. Price controls yes mu free economy tuyinza obutabeeramu kubanga mu free economy activities ne demand and supply yetera okudetermininga emiwendo gy'ebintu mu Uganda we tuli ku revenue kwe tuli naye mu biseera byakati abaganga kana akalumima mawuggwe ke tulimu saawa eno gye tulimu price controls zeetaagisa lwansonga bw'oba tovuddeeyo kuyambako okwo ku controllinga kupaaluuka kwa miwendo kino kisobola bulungi nnyo okubeera emmanduso eyinza okupaalusa emiwendo gy'ebintu ne gitaddayo wansi. Okugeza singa eddwaliro libadde likyajinga emiliyoni ya Uganda emu omuntu ali ku oxygen nga tabadde wa covid ne bafuna covid oxygen ne bamuteeka ku miliyoni 8 tewali price control malwaliro. Ojja kwesanga nga ne bwe tunaaba tuvudde mu covid omuntu ne bw'anaaba talina covid nga alina bulwadde bulala bw'anaagenda mu ddwaliro ajjamalira miliyoni 9 lwansonga waliwo omugendo ogubadde gujjawo nti buli alina covid kati tulina kumuggyako ssente ezitambulira mu bungi bwe buti onfuna. Kati mu free economy government ya Uganda kyendowooza kyesobola okukolawo bona agamba tuleke the forces of demand and supply zidetermininga emiwendo gy'ebintu ogenda kwesanga nga sectors ezimu eziri uncontrolled omanye ekyaleeta akatyabaga ka 2829 waliwo companies bbiri emu baali bagiyita AIG yali insurance American company. Insurance Group. Thank you so much. Endala baali bagiyita Lehman Brothers. It was an investment banker. Kati zino bayina kye bayitanga prime mortgages then ne wabeerawo ne kye bayitanga sub prime. Zino omuntu yagendanga mu banka n'afuna ennyumba onfuna ng'agenda mu banka era ndowooza abaganda bange bali e US abamu bentera okwogera nabo bakimanyi tutera okubeera ne conversation over this. Wagendanga mu banka n'ofunayo ennyumba eyo ne bagikuwa ng'olina okusasula mpola mpola. Kati AIG mortgage AIG ne Lehman Brothers bo ne bagigulako nga gwe omuntu sekinnoomu because baali bafunye ba investors abayina sente zaabwe naddala wali Manhattan Wall Street sente weziri ne tetulina byazissaamu. Kati ne balyoka bayingira akatale AIG ne babasuubulako baziguliranga mirengo. Bwe bamala ngo zisuubula banka ng'emaze zisuubula abagagga ate nabo nga bazibasuubulako nga bazeddiza abagagga basuubulanga ku bantu sekinnoomu Lehman ne AIG nekuŋŋaanya ekitole nekola basket nayo nezibasuubulamu thinking kati olaba ennyumba emu bwegenda accumulatinga sente yali badde egula emitwalo gya $10 negenda mu 25 because of the cycle. Kino kyaleetera akaseera akazibu abantu abaali basasula mortgage nti baali tebakyalina busobozi busasula sente zino. Kati abaali basasula mortgage bwe balemererwa okusasula baluzinga confidence mu companies zino bbiri engeri gye zaali giddukanyamu ebintu ekyaleetera embeera eyo okusajjuka era tulyoke tugende mu kye tuyita real estate crash.
because these two companies weren't regulated yensonga lwaki olwaleero olaba zo zatambulira ku katiba kaayo na ndowooza yaayo endowooza yaayo nga teri abakuba ku bakiyita nsolobotto oba endooliito nsolobotto ndooliito kwe kusika omuguwa kati abakulu abakulu ababiri bayidawe balina mu nsolo bali declared bankrupt badeclaringa bankruptcy mabega keeri kati I think Lehman Brothers yegenda okubeera egenda mu insolvency by I think 2022 company ejja kuba eggaddwawo naye ng'ekyaleeta ekyo because government yesuulirayo ogwannagamba neetaba regulatinga kakati ne wano mu Uganda nali wano wennyini nenkozesa eddoboozi lyerimu nze njagala ebigambo ebyange mubikwate bulungi nnyo ne bwe mutaweera abatono abandaba mbagamba bwe nti bakasalemu bakatambuze totambuza gwe kalabe bwe kakunyumira kaweeko munno ne oyinza obutatambuza nnyo mu Uganda simply because real estate ali uncontrolled buli muntu afuna sente alowooleza mu kinaabiro nyumba bikisimanyi kanaabiro bagenda kutuuka ekiseera ng'ennyumba zisinga abantu obungi abali mu Uganda ekyokubiri olw'okubanga bannayuganda ffenna twemalidde ku financial asset class emu eya real estate ettaano ziri ne tuzisuula mu guluka real estate egenda kutuuka ebeere ne spillover effects ku zino gundi endala zemulese ebbali zemusuuliridde bw'oyogera ku stock market abantu balowooza abo babbi bw'oyogera ku simanyi forex bw'oyogera ku forex trading abantu balowooza binary balowooza bitcoin n'olw'ensonga eyo gavumenti eyina okuvaayo n'enkola eregulatinga emiwendo egy'ebintu ebitundibwa singa tubeera mu mbeera ey'akazigizigi kino mu recovery tusobola okukikola okugezaako okukushoninga sectors ezimu obutabeera na buzibu ku sectors nki ndala ekyokulabirako kye mbawadde kibadde mu kyabyabulamu olwaleero Ibra njagala kugamba kintu kimu olowooza ebbeeyi ya masiki luli masiki twagigulanga sente meka tunagenda mu covid nusu bitano actually bwe twagenda immediately mu covid negenda ku 10 meka ne shootinga negenda mu 12 kati bwoleka ebintu bigende oyinza okutuuka ekiseera nga inflationary tendencies tokyasobola zigavaninga olina hyper olina deflated ebyo bibiri ne bikulumba omulundi gutya gumu n'olw'ensonga eyo kyendowooza kye kino wano mu recovery muna business oteekwa okubaako ebintu gwe byokwatako nga gwe omuntu sekinoomu bwe tutuuka mu kwewola wano tuba tulina okutunuulira ebbanga eddene nga muna business kye tuyita patient loans wano bw'oba ogenda kufuna ku muntu sente sekinoomu ez'omujjirano zikusanze ne business bajja gitwala kubanga after effects tezigenda kukoma wano zikyakola ki zikyakula ate zikyatambula tuyinza okwesanga nga after effects eza covid ziweddemu mu 2030 n'olw'ensonga eyo muna business bwe tuba tuli mu recovery ng'onoonya butya bwewebbulula ndowooza okusemberayo ddala kano nako kakulu nnyo tuyina enkola naddala ffe abantu abali mu business erowooza nti ebintu tubitegeera nnyo kituufu mubitegeerera siwakana naye tuyina ensonga lwaki Katonda yatuwa amatu abiri n'atuwa omumwa gumu tuyina kuwuliriza nnyo okusinga okwogera tukkiriza nti omanyi naye oteekwa okuwuliriza abalala kye bakugamba bannabizinensi wano mu Uganda ensobi ebadde esinga okukolebwa ennene twakimulatinga nnyo amabanja mangi too soon ekintu ekyo ate kibi nnyo ne weesanga omuntu nga debt to ease income ratio eri almost 150% ng'ebbanja lye bw'oligeraageranya ne equity gy'alina mu bizinensi ye ebbanja liri mu buwumbi 3 bizinensi gy'alina sente z'alinamu miliyoni 600 oba miliyoni 5 ekyo kibi nnyo lwaki kibi kyekyaleeta ne gye tuyita financial crash gye mbadde njogerako eya AIG kubanga gavumenti ya America yatuuka n'ekwata obuwumbi kabakase oba kabeera obuwumbi ebeera billion gavumenti ya America yakwata billioni za sente n'eteeka mu zino companies zisobole okurecoveringa mu mabanja ge zaali zakyumulatinze nga zijja mu bantu zaalemererwa okudda engulu ebbanja eddene nga gwe muna business lisobola okubeera enkomerero y'enkola ye y'emirimu mu business. Thank you. Tuli ku Extra Digest mugoba nsonga program Business Mind se Sunday tuli ne Chris Lule tutunulira policies ezina okuteebwawo okubbulula companies oba abantu so bye tuli mu kutunulira Chris oyina kyonyonyoddawo nga tunagenda kukiddako you're talking about regulating emiwendo
okusetinga emiwendo nga giri uniform abalungi abatulaba ku issue eyo case in point nti sukali abere wa 13 across nti amafuta lita ebere ya 12 across nti paraffin lita ebere ya 5 across kwegamba tubere nti teri muntu atunda bulala ngate bonna omusolo babacharginga gwe gumu naye ate bwe muyingira akatale gwe otuguze amafuta g'emmotoka omutwalo mulamba ate nga waliwo n'agatunda emitwalo 2 lita Chris abakugu oba aba experts oba abakenkufu buli tubawulira ku radio ne TV tubawulira bagamba nti Uganda it is kwegamba Uganda mixed economy free market economy ekyo mukyogwe bw'okiwulira olowooza ki kakati nti buli omu alina right eyesettingira omuwendo gwe kakati obubi obukirimu ngenda kubaka ebyokulabirako byenkuwa amawanga gensinza okwetegereza ennyo galinga 3 gano gali mwago gannaggwedde amawanga omusanvu agasinga okubeera ag'amaanyi neetegereza nnyo ekonomi ya Japan era nali wano ku lutimbe wano nembaga nti ekonomi ya Japan bw'otunuulira its debt to its GDP gross domestic product almost eri 248%. Sente zibabanjibwa zisingira ddala obungi esente zikuŋŋaanyizibwa waka mu nsi eyo mu nsi Japan. Naye Japan bwe yamala okufuna ebizibu mu 1945 engeri gye yamanaginga mu crisis nga bamaze okudemolishinga n'okudistractinga amakubo Japan mwe yali ejja ebintu okusooka yalina infrastructure nga y'amaanyi amakubo amakolero ebyo byonna America yali ebimazeewo ng'ekozesa akasajja kayo ke yali akabomu gye bayitanga little man little boy then nemala nereeta eri endala yali ebasaanyaawo mu after effects z'olwo olutalo bw'otunuulira Japan engeri gye yakwatamu ensonga zaayo tuba tusobola okukoppa mode eyo sigambye nti twatuuse ku luse lwa Japan naye tusobola okukwata kye yakozesa mu kiseera ekyo yeyina ekintu kye bayitanga food rationing simanyi ekyo oba wali okiwuliddeko nti emmere omuntu bw'oba ogenze kugula mu emmere tugeze mu dduuka tokkirizibwa kugula kilo 5 ogula ezi ne bw'oba ne famire nga nene olina abaana 2 otwala mmeka obutaleetawo mbeera y'abalala kuki kulambuka njala by the way tekyali kyakulambuka njala naye food rationing mu controls ezo za prices lwaki bakikola omuntu omu yali asobola okugenda mu dduuka tugeze nga wano we tuli ebwe bajja n'agenda mu dduuka n'agula ttani z'emmere 5 zonna neggwa mu katale n'egwawo n'atandika okugiseera kati abadde atunda bw'afuna yagula 5 ng'addayo amugamba waayi nnyongerayo omusajja omu yeyaze n'azitwala kati emiwendo nga gyekubyamu ako kaali kagenderere kusobola kulwanyisa inflation mu ggwanga butakola ki era kirina ku rekodi mu history waabwe abasajja abajapaani waliwo omulamuzi eyafa enjala yamala okulamula omusango bwe yava kadaala yagwa wali n'afa bufi ng'amaze ennaku 4 talya because of food rationing. Kakati mu biseera ebyakazigizigi bano bannaffe ba economists abatunuulirira ebintu wano abatasobola maybe kubigenda gye bisemba asobola okulaba nti yes mixed economy this is a free market economy buli muntu alina kukola kyayagala during crisis nga tuli mu crisis nga kati bwe tugirimu ya covid kibeera kya bwenkanya era kya buvunaanyizibwa gavumenti okuvaayo n'eyamba gavumenti eba teyina na kusaba bannange tubasaba emiwendo temugipaaluusa toyinza kusaba muna business butapaaluusa muwendo kubanga ebiruubirirwa ebimu ebibeera mu mpapula zaabwe ze bawandiika mission vision n'ebirala objective profit maximization fe twagala kukola magoba ka gavumenti bwevaayo negamba bannange tubakubiriza temuseera abantu bajja kumaliriza babasedde wateekwa okuvaayo mu recovery mwennyini mwano mwe tuli gavumenti neevaayo neeyisa ze twaliyisa executive orders nga zikolerawo kati nga bwolaba bwana agamba kafyu okuva ssaawa emu okugenda waggulu tetulina gwe tukkiriza ku kkubo ne kikolerawo na wano mwennyini omukulembeze tayina kusaba erina kukola biragiro osabaani oyina kuteekawo kiragiro n'ogamba kati omuntu ne bw'abanga abadde mu ddwaliro kubanga njagala kugamba Ibra singa olwaliro obeera n'omulwadde nga wa covid n'agenda mu ddwaliro n'olekayo miliyoni 2 kikosa gwe tekikosa muntu omu kikosa gwe nekikosa business nekikosa n'abantu bonna abakwetoolodde disposable income yaffe ekendeera ate nga bannayuganda tumanyiddwa
our levels oba kye tuyita marginal propensity to consume Yeah. as an African country Uganda tugula nnyo okusinga bye tutunda kitegeeza we are consumers, we are mainly a consumer economy. okugamba okufulumya kutono nnyo ku kuyingiza butereevu era bw'oba okutte lupapula n'okola bwoti we tuyingiriza ebintu bye tusobola okuva ebweru wanene nnyo we tufulumiza kantu kaki katono. Njagala nga tuvaawo awo tutunulire ku issue ya reforms financial education and tax policies. Yeah. Kati wano mu reforms kino kyondowooza kijja kuddirayo ddala mu bakulu abatutwala. Ibra ntera nnyo gamba abantu nti ensi efugibwa abantu baafa. Simanyi oba ekyo olinawo wali okiwulidde. Nti the moving dead oba the dead. Abagenzi be bakulembera ensi. Tekitegeeza nti abalamu baba baafa. Statement eyo bw'ogamba nti abafu be bakulembera ensi kibeera kitegeeza bwe kiti. Ebintu byonna bye tutambulirako oba kwe tutambuliza ensi abantu abafa be babirekawo. Njagala kukakasa era kino nkimanyi bulungi nnyo. Education system ya Uganda abaganda baffe abali amagombe be bagikola. Teyina kyamaanyi kyekyuse. Erinamu actually nze njiyita imported thinking. We imported that thinking from those guys. Ne tugireeta wano ne tugisitula tugiwadde emitendera simanyi giweze kati gigenda mwena. Ona wajivamu ne tugikwasa okubiri ne tugiwa addako. Ya in ya out. Ya in ya out. System y'abasajja bano bwe tuba tugenza kugyetegereza bulungi nnyo ebiruubirirwa byayo yabyachivinga dda n'okugwayo ne balance ne bamufuna. Kati tulina okutuula nga ffe bannansi abakosebwa education system eno ne tulowooza kiki kye tutali mu kukola bulungi. Gwe teweebuuzamu Ibra eggwanga Uganda tulina financial set classes mukaaga. Yeah. Lwaki buli muntu afuna ku ssente Uganda azimba nyumba za bupangisa? Ne ba financial consultants be tulina wano mu Kampala okubira aba basatu essimu tukole ki boss ombabiri basatu okuna nti nyumba z'abapangisa ttaka bannanga obulwadde buli awo twabulwala ali buvumula simanyi gy'aliva buli afuna akasente alowooza wali. N'olw'ensonga eyo nze ŋŋamba bwenti nti mu financial education ebintu byonna bye tusuubira okukola ku bantu nga bamaze okuva mu masomero bakuze basajja bakulu Ibra tebigenda kukola. Nkubya nnyo omulanga nga ndi ku seetu wano ne ŋŋamba abazadde bannanga abaana mubawe financial literacy, abaana mubawe financial literacy, abaana bafune financial education, naye abakadde munnange baakwata ekikwate kya the colonial education system yabayingira wano n'etuulawo n'emala. Era abakadde bakkiriza nti bw'oweerera omwana n'ava waavudde n'atuuka ali n'afuna degree oba omaze obulamu babeeyambulira na ku graduation. Nze nkuwadde byonna, nze ogwange ngumaze kakati nninze ggwe muganda wange omuwadde byonna naye oyina ekyomuwendo ky'otamuwadde. Era mu system yaffe y'education ekikyabulamu kyetuyita financial education kino abaana baali badde bakitandika as early as emyaka 18. Omwana Ibra n'aba nga amanyi banking system bwekola, n'akula nga amanyi banking inclusion bwekola, n'akula nga amanyi the financial set classes omukaaga nga bwe ziperforminga. Abantu bw'oyogera ku stocks baba balowooza nti olina genda mu bwengula. Gwe bw'olwogera bwoti ku equities butya companies bwe zijja mu bantu ssente zisobole okwekulaakulanya amawanga gano ge tuyita gannaggwedda agakuze. Company etambulako katono emyaka 5 ebadde privately owned nga issuing out gundi initial public offerings zaayo nga bagigulamu emigabo nga company sharing bagikola ki baji owninga bannansi nga abantu bagiteeka mu ssente ng'egejja paka lwetambula nefuuka ennene. Wane waffe wosanga government ng'erese company ne operating emyaka 10 n'etagisindikiriza bannansi kugifunamu migabo. Era nkubira wano omulanga abantu abatuwulira mwongere okupushinga government ya Uganda esobole okusindikiriza naddala company zisinze okutufunamu mu covid muno bagoyinge public. They should go public. Abantu bagule emigabo tubagulemu emigabo ffe sente already kweziri ku account zirinze ffe we bagendera public nga tugulamu tugabane ku magoba ge batujjamu kubani okugatiko gafulumya oyo okugatiko gatwala emitala w'amayanja kyekiri kyengenda okuleeta mu kisemba wali gye tuyita tubadde mu reform tukyali mu recovery tuli ogasse financial education n'ogatta mu ne reforms oli mu bikubira wamu kati mu reform wano wensabira gavumenti
ekole list ya companies naddala ba big taxpayers abanene yeah erabe butabwe besobola okubakako okugenda kubanga bwena abaleka ne bagamba njagala okutegeeza wano walo companies zemanyira zisijja kumenya nga mu nfuna yazo ey'amagoba ziyise ne wezaali komye kati ezo abnormal mu reforms ze tulina okubeera ne company nga tugamba nti gwe bw'osusa obuwumbi 4 obwa Uganda yagalagana you have to go public kati ku Uganda ebere police ku Uganda Securities Exchange company bwe tuba tulinako 15 tuwezeeko ebya 2 bwe tunaaba ku Uganda Securities Exchange mu Capital Markets Authority wafoyo munafa akwanaganya abantu bano abasuubulagana mu shares bw'anaaba amaze okufuna abantu abangi eno sector gye tusuuliridde ya stock market eyina spillover effects olwaleero stock market mu US ndowooza zeemu ku sectors eziri ku mwanje zisinza okuvaamu ssente naddala ez'omusolo olw'ensonga eri digital buli transaction yonna ekolebwako ebeera taxed toyina bw'ogenda kugamba nti ntunze shares okuva mu Nasdaq nenzija mu Nasdaq nengendako ku price index nengendako ku mugundi mu SP 500 nti transaction eyo tebagenda gicharginga musolo no bakujjako omusolo because it is digital kati wane waffe Uganda wosanga omuntu company ne operating emyaka 15 negana okugenda public neremera ddala sente zayo zonna nga bwe zibajjeemu ozirabira mu bannabyamizannyo nga bakomyewo miliyoni 2 miliyoni eyo si enkola gye twagala companies zino zigende ku Uganda Securities Exchange as a reform bamemba ba parliament baffe bano mu kifo ky'okudda wali ne babaako enteesa eri bino bye bintu ebirina okubeera ku muwanjo byo babimanyi simanyi. Okay, extra digest mugoba nsonga kwe tuli mu show ya Business Mind mu reform mbadde sinnamalayo tukyaddayo mu reform mbadde njagala reform oveeyo ko but anyway mu dakiika emu oba bbiri maliriza reform njagala tukkirire kati mu reform era n'awalala we tulina okussa ennyessira olwaleero China is a threat to the US not because of its amanyi gagundi ga sente yaabwe actually sente za China ku international transactions zonna ezikolebwa sente za China I believe zinza okubanga za accountingira for 2% of all the transactions naye nga ate US dollar almost eri mu 62% olwa transaction ezibera naye US lwaki eri so much bothered about enkola ya China nsonga eryaki China is becoming a world factory buli kintu kyonna bo bafa kulaba bulabi katiba bafa kulaba bulabi nti bweti nti kale ng'omwana ka mu mashini wali ng'ayozaamu sente zaabwe bagenda bazidevaluinga mpola bwe zikka wansi olw'ensonga baagala kufuula exports zaabwe cheaper than their imports bw'oba naye eba police buli lw'oba ng'oyingiza ebintu mu ggwanga nga bya bbeeyi okusinga ebyalayisi ebifuluma eggwanga likula mangu kiddemu omulundi gumu ekintu ekyo buli lw'oba nga ebintu ebiyingizibwa mu ggwanga obifudde bya bbeeyi bannansi indirectly obeera obagamba mu concentrating ku bintu byawaka ebikolebwa made items okugeza singa mba njagala ku boostinga industry eya furniture ngenda ku making sure nti furniture ava emitala w'amayanja muteekako excise duty nyinza n'okugamba import duty omusolo ogusasulibwa customs import duty nengamba furniture mutadde ku 65%. Kati indirectly bano abaana abalina amabajjira ewaka wano ababadde bakola ebintu nga biva waka wakawe bayitira waawo awo wakawe balina okuyitira okusooka nabo ogenda baligulating obagambe temuddamu kufulumya furniture ng'ali fake substandard njagala mufulumye mutindo. How do you do that? Ogenda kubongeramu ssente ekyokubiri ba importing machines ennungi machines wano z'osala omusolo obanguyiza embeera obutabakaluubiriza. Thank you so much. Oyanguya embeera yaabwe nga bamanufacturing such that you boost n'oba n'obeera ne kye bayita kubanga era tekigasa kutangira biyingira naye nga ate bano ebyuma bye bakozesa okuproducinga byoyagala ebiririro kale made wano ate biteddeko omusolo gw'amaanyi bifundikira bano tebalina kye bakoze. N'olw'ensonga eyo olaba nti wano mu reform zino 3R zembadde njogeddeko nawandiika ekiwandiiko ekyo nkirina kyampapula nga 10 mu relief recovery ne mu reform
naye lwakuba wano tetulina be tusobola biwa ne bonaabo bitutteyo tebalina nnyo kyamaanyi kye bajja bikolera tubisigaza of course tubisigaza ne tubiteekawo batabani baffe betuzadde bajja bisomako eri muzeeyi kino kye yawandiika of course embeera njetegereza Ibra nenjiraba naye kati bw'otunuulira gavumenti ya Uganda n'abawabuzi beerina kuba kati luli nalaba omukulembeze w'eggwanga waayina abawabuzi be yali alonze mwaka kyogo oguwedde nga tugenda mu byobululu saali mu ggwanga nalabako noono omwami Buchaman yaliko ku bawabuzi saali mu ggwanga anyway lastly nga tuwunzika tusobola kuva wano nga tetutunuulidde bino byonna tubyogedde but baani ba policy makers baani aba implementinga policies baani aba supportinga policies zino government bwe nateekawo policy bannansi ne mutagi supporting yo policy ekumenyedde bwere ebeera efudde ettogge ba policy makers bwe banaayisa policy nti ebeere bweti ne bweti ne bweti then government neta backing up era tuba tumala biki bya mu bulago bwe bunaakeera ku makya ne bateekawo policies ate abantu ne mwawukana ku policies ne mukola ebirala ng'ate mwe ababadde bakaaba ekyo nakyo kitegeeza kirala so at the end of the day it should be a collective effort kati ffe wano ogwaffe tusasula omusolo nga bwe tulina okugusasula ne bannaffe bano abalala be twakola tuti nabo ne bagoberera wa gye tuzisindika ne bannaffe bali abazibegeera abazikomyawo muffe ne baziteeka mu bitongole bye balina oziteekamu tukola ne logical motivators basange ku kibanja kya www.logicalmotivators oba basange ku Facebook page eri logical motivators oba obasange ku Nasa Road manya ku Nkuruma Road mabega wa Uganda House ne Orient Bank ekizimbe Uganda Cooperative Alliance Building omwaliro ogwokubiri suit oba room number oba office number eri 302 oba 32 cha mujjo kubanga obasanga mutandikirao aba logical motivators. Lastly nga tunzika Chris njagala tutunuulire mukawefube wa okututumula companies n'abantu mwetutambulidde olunaku olwaleero government policies monetary policies ne fiscal policies okutwaliza awamu tetusobola kuva wano nga tetwogedde abantu bazze bakwemulugunyako by the way nti examples oleeta za Bulaaya America oleeta Elon Musk oleeta gundi baani nanti wano bwe tunayogera ku kampani ate zikoze obubi ne zigwanga batunoonya tusiba ensonga lwaki tuddukirako e Bulaaya buli lwogezaako okuvaayo okusiga ekifaananyi ono nyina kampani gye nayogerako from scratch to good to great to grave oli naakuba akasimu nga mukambwe muzibu naye nga yali eweddewo ate nnyingi zigudde nnyo si mutima mubi naye olw'okuba nti temulaba search programs gwe olufuna essente zo ofeze onyaze obye okoze eki nga gwotandika kukola emidaala gya chapati 100 ng'ogula loole z'amagi 10 ng'ogula trailer y'ennyaanya ng'ogula trailer ya cabbage ng'ogula pipa za butto ng'agenda ku bajjiro Daniel Mugoya ng'akubajjirayo obubaawo obukola Rolex but tolabye program business mind kumanya ona transforming otya okuva ku mudaala ogumu oba ku midaala 10 novaawo ne weeyongerayo njagala tusobola kuvaano nga tunudde ku example za Uganda wadde otera okuzeebalama mweno in reference to what we are speaking or talking about today in our show government erina programs eya Uganda mweyise okubbulula bannansi abavubuka ne companies ez'enjawulo ku mitendera egy'enjawulo ngenda ku ekyokulabirako waliwo youth livelihood waliwo women empowerment fund waliwo program y'emyoga actually ey'emyoga eno yerina current era bannayuganda batulaba bawangalire Uganda n'emitala w'amayanja just of recent wano mu wiki nga 2-3 ze tuli mu kutambulirako ababaka ba parliament ab'enjawulo mu bitundu eby'enjawulo bagenza okukola follow up ku program y'emyoga eno kiri kitya kitambula kitya waliwo n'abatabiwulirangako waliwo n'agenda okuwulira ekigambo emyoga for the first time here so Chris actually zino programs nga bwenzinnyonnyodde ki ekirina okukolebwa Munnayuganda okufuna mu programs zino yo government ogwayo ekeera ku makya
negamba nti obuwumbi 100 tugenda kubusindika butunuulire abavubuka obuwumbi 10 tugenda busindika butunuulire abakyala obuwumbi 10 tugenda busindika butunuulire abakadde the elderly oshegeera tugenda bla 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 nga bwendi mu kubinnyonnyola era ne gavumenti nga bwe zeebikola abantu kyekirina okukolebwa essente zino katutunuulira anazifuna tetutunuulira tagenda zifuna because ekyo kiri political ojja kuddeyo atotandika okutugamba ffe tetwazifuna tutunuulira abazifunye ayinza kuzikozesa atya neyebbulula ne parish model nayo mweri mu byonyonyodde new parish model nayo mweri kakati okusooka sirina we nali nkirabye nti aspirin asobola okuwonya kansa eyo n'abankola mpya nga yabannasayansi gye sinaba kuwulira era sirina we nali nkirabye oyanukula kyenjogeddeko lye taata sirina we nali nkirabye nga panada ajjanjabye siriimu yadde okuweweeza ekyo okugjako naye n'abankola mpya nga mbadde sigimanyi sirina we nali nkirabye sisangangako gaali nga yeetisse konteyina kikulu nnyo ekyo tekisobokera tekiribaawo tekisobokera tekiribaawo oba sisangangako 1,200 ng'etisse ttani za bintu ziwera 30 kubanga era ekigisa 200 einakoma ku ttani ndowoozeemu ne kiro oba 2 simanyi n'endowooza y'enkola yaayo n'olw'ensonga eyo enkola zino zonna zoyogeddeko mwami Ibra ekiziganya okukola ne ziri ezibaddewo ez'emabega twalowoozaamu ne tugamba nnyinaawo omukulu gwe nalaba ng'agamba nti ekiganya enkola ezo zonna ezibadde zikolebwa bannansi babadde tebali gavumenti ebadde evaayo n'enkola eno nejja n'egisimba ku abantu nga tebamanyi gyevudde negezaako gibapaatikako naye nga tekibadde mu birowoozo by'abantu naye kati wano bakyusiza it is from bottom to up not from up to bottom kyekyenjawulo ekiriwo enjawulo eyo tegenda kubeera nnyo namakulu gegenda kukola mu bantu lwa nsonga nga 2 buli lwoba ng'oddidde kanso oyagala mujjanjabya mululuuza oyinza obutawona mangu buli lwoba ng'oddidde sirimu naye ng'oyagala mumirira panado naye ayinza obutaweweezebwa ekintu ekirina okukolebwa abantu baffe bano essente zino zisobole basobole ziganyulwamu kwayina kusooka ekizibu kye tuyina nga bannayuganda naddala abagenda okukozesa ssente ezo ekizibu kankuwa ekyokulabirako singa tukwata ssente zivudde mu ggwanika lya Uganda lyonna ne tuzigabanya buli muntu n'afuna kyenkanyi n'omuwe miliyoni 10 eggwanika ne lisigala kkalu ssente n'ozijjamu n'oziwa bannayuganda bannansi oyisaawo emyezi 9 ssente ziba zizzeeyo mu bagagga kijja kitya ne bw'okwata ssente zivudde mu ggwanika n'ogabanya bannayuganda n'obawa kyenkanyi bw'obawa emyezi 4 oba 5 ssente ziba zimaze okuddayo mu ngalo zaabo abaazirina lwaki ekikireeta ekyo biri ebintu bibiri okusooka tukyalina kye tuyita colonial mindset eyo tennaba kutwamuka ekyali wano lwaki tugirina ye system education gye tuyina ewaka gye baatuleetera bakyeruppe abantu abali ku magombolola temulowooza nti bagenda kubeera imported nti bagenda genda Cuba oba bafagani babajjeyo bajje babeere ku magombolola bajje bamanejinga essente batonese nabulya abafagaani oba batonese nabulya abantu abagenda okumanejinga zino essente eziri ku magombolola be bantu abayise mu education system eno baana tuzaaliddwa nabo tukuze nabo bemuwasizza bemuzaddemu bwe mubanga mulowooza nti abo bagenda kweyisa bwanjawulo n'abalala bali bwe babadde beeyisa mulimba ono wayini muleese mupya mumuteeka mu ccupa nkadde n'olw'ensonga eyo ekirina okusooka okukolebwa kyekiriwa okay Chris otunnyonnyodde teri ayinza kukwata mmeeri n'agivuga ku Kampala Road kati wano baddidde emmeeri bagitisse ebibiriiti 2 ebijjawo ebitwalawo baddidde emmeeri bagitaddeko ebibiriiti 2 eri mu bivuga ebijja Mombasa baagala be bagitwala eggwanju omanyi akola ekyo Idris Lukwago tunulira nnyo ebitasoboka okay so what is the way forward what should be done okusookera ddala abantu bano nga tebannaba tulina kye tuyita radical financial mindset change ekyo mu bannansi kirina okusooka ne kibaamu bw'onaaba toterezezza beliefs na ndowooza z'abantu
fe wano tulina engeri culture yaffe gyetukuruminzemu n'entegeera y'ebintu bwe tubitegeera. Kino kikwewuunyisa, kino Ibra kikwewuunyisa nti abantu ne bwe bava wano ne bagenda e Bulaaya, omuntu n'agenda e London n'amalayo emyaka 10 mindset ya colonial mindset atuukayo eri emyaka 10 n'agimalayo n'akuma wano nga temwamuse. Oluba okutuuka entebe ku kisaawe bw'ati ng'emwambala. Era bw'abeera ku kisaawe ng'akubuuza kati mbadde noonyayo bupoloti ndekemu ssente zange n'omuga yiyi talina bana kufuna wagenda kusula oba njagala kulunda buberege n'omuga yiyi omaze eri emyaka 10 kati omaze eri emyaka 10 ayagala kulunda ki buberege abantu bewaleka wano babulunze bakyali mu mbeera ate gwe bw'okomyewo ebiyumba byebimu ozimbisa muli nsagazi kalitunsi era buberege bugenda kulya cyacu n'ebira era naawe amaze emyaka 10 erandani bw'oyagala okulunda nedda kati wano gavumenti ya Uganda nga tennaba na kukwata ssente zino kuziteeka ku magombolola ziwa abantu ekirina okusooka okukolebwa kukyusa ndowooza z'abantu mindset tukyusa endaba y'abantu ey'ebintu eyo pira ya mukaaga mu pillars ziri 5 mu new parish model system I think ya mukaaga ndoza ya mukaaga mindset change lwaki eyinza obutatuwa results zetwagala lwansonga emu abantu baffe bano tebeetaaga kutandikira ku level nga bamaze kukula bano bakimanyi bulungi nnyo Ibra gw'okimanyi ekintu ky'okuzenga omanyi nti bakikola bwe bati omuntu ne bwajja nagamba tisobola kukola bano omuntu akusasula ssente consultancy nagamba njagala ku consulting n'amala ozikusasula ate n'otandika omugamba ebintu nga bwe bikola n'agaana kyokka nga kyasasulidde ate nga kyasasulidde n'omuganda wasasudde ng'oyagala tukole tu ate kati nkugamba ebyo nabigezaako dda byagaana bagenda mu ddwaliro bamala mukuba empiso omusawa muwa makerena tigano gamire lya kusawa bweziti kola bwoti ne bwoti kola exercise naye naawona enjogera y'ekizungu egamba you cannot teach old dogs new tricks abazungu baali tebalimba abantu baffe bano abakulu be mwagala okukyusa mindset change omusajja amaze mu bwava emyaka aga nga bumukalakata bumulumye ekkono ddyo mu maaso n'emabega takyalina kyali amanyine bwe buluma amanyine bwe bufaanana amanyine akawowo k'obwavu amanyine langi y'obwavu kati abo be mutandise nga bakulu ng'obwavu bwamusimbamu ekiswa enkuyege zimuva wansi ne zimwambuka bwe zimukkirira oyo mindset change omala biseera nkuyegeza ki za bwavu omuntu eyeetaaga okusookerako okukyusa mindset ye mwana ali ku ssomero kati ne bwe gye alibadde emyaka 5 obugumiikiriza buliisa ki olugero olwo olugwayo lutya obugumiikiriza buliisa emmese ku ddiba lyengo buliisa kapa ku ddiba lyengo kyekyo kyennyini kye mbadde nyala okugamba tuyinza okuba tulina kye tugoba ekyamangu ne kiyinza obutaba na results ekirina okusooka okukola Ibra njagala kugamba kino akatale kaffe aka Uganda aka stocks mu kusuubulagana kwa shares kayinza n'okuba tekanaweza $1 million 50 eza $1 million nga tekanaziweza ekireeteesa okimanyi abantu baffe bano education system eno bwe tugivaamu sente ze zisooka bwe okuzifuna kapoloti kayumba kuwasa mala okuwasa awo n'ogiraagira mu booti ng'olinda kuziika ye system eyatukuza ate still about mindset wano wojja okusanga omuntu nga kuzine ssente za projects zino nga Youth Livelihood Fund, Women Empowerment Fund, emyoga ne New Parish Model ng'oluzifuna bwate kwakola Thanksgiving ate zino ze zijja n'ogenda ewa bapasita okwo akolako omukolo okwebaza ki Katonda okwo kwennyini kwe kugenda n'okuva ekimu eky'ekkumi. Uganda marginal propensity to consume, we are a consumer economy, not what? Not a production or a manufacturing economy. China buli kintu kyonna eri mu kukikola olwaleero. Bw'otunuulira Kenya n'otunuulira ne Uganda enkola gye bakolamu emirimu, we are totally two different. Ekitugatta langi. Ekitugatta nti ffenna tuli baddugavu. Ekitwawula nti bali they are not landlocked, we are landlocked. Kyekitwawula ekirala. Naye kye mbadde ngezaako okugamba kye kino. Mu abantu abakulu abali eyo mukimanyi. Ibra bw'oba olina ebintu mu finance by'omanyi nti bikola bwe biti. Omuntu okujja mu bukulu n'akugamba nti tusobola okukola bwe tuti ne tufuna tokkiriza. Kati abantu abali ku magombolola kuno tugenda kulowooza nti ebintu bino be babireese kuba twagambye kati it is from bottom to up. Si nga Youth Livelihood kyali from up to bottom.
ne bwe banaaba babireese omuntu ojja kumusanga nga yanuunibwa dda n'obusomyo bonna baabunuunanuuna mudda ng'asigaziza ekintu wenzifunira n'olw'ensonga eyo ekirina okusooka okukolebwa Ibra ky'obuuziza kyekino twali badde tuddidde ne tukwata ku bantu baffe bano naddala abali mu myaka gye nayogeddeko demography yaffe etulaga nti abantu abali wakati w'emyaka 19 n'ana be bantu abasinga obungi kati bano tuyina kuddayo ne tukwata ku baana baffe bano naddala abakyali mu high school butya bwe tusobola okukwata ku baana bano ne bakula nga bali financially literate wano okuweerera obuweereza omwana okola social sciences ekyambogo tekikyamala okujjako ng'oyagala omala omuweerera diguli bagimuwa ate muddemu ate munoonye buto wano nalabakoko kamimu akagamba nti wano e Uganda omala okusoma and you go back and hustle like a P1 dropout. Of course. Kitegeeza ebintu bino byonna by'osomye okuva wali okutuuka w'oba otuuse biba tebikyalina makolo gebikola. Why did decide transfer his capital from Muscat to Zanzibar? Ekyo kikyalina implication na impact ki ku economy ya Uganda. Banyonyola abantu Tennessee Valley Authority. Tennessee Valley. Lake Ontario eyina buwanvu ki kilomita ziriko mmeka n'ebigwa mu Koweeri. Obala lya obala nataliko kunyonya Canadian Prairies. N'olw'ensonga eyo ate no asomye Canadian Prairies nga visa ye Canada okugifunanyiza n'okweza emyaka 8 oba 10 nayo ne bagimumma. Kyokanga yasome ebintu byabwe. Abakulu embeza abatutwala tubeegayiridde. Fe abatanafuna busobozi bwesimbawo kufuna mpapula. Bwe muba mugenze mu bifeeyo gye muyina tukiikiririra. Ebintu bino bwe mutuula wansi mu byetegereza. Gwe n'okwata milioni 3 n'oziteekamu omwana agenda asome Timbuktu. N'okwata milioni 3 eza Uganda omwana n'awunzika nga avudde ku ssomero n'omubuuza interest rates kyeki n'agamba mami okujjako nsooke nnoonye ekitabo kyange mbeeko ne byenkugamba. Ng'ate akimanyi bulungi nnyo interest rates zigenda ku affectinga butya business gy'ogenda omuyigiriza bwe bagikola naye nga tamanyi ne bweki tamanyi kyekitegeeza abafunyeemu kasente wano e Uganda oli olumala okukola ku business n'akolayo ebizimbe bye n'azimbayo nga 7 nga ye muntu y'omu ajja mu kamera ng'agamba banking system ya Uganda nfu era abantu bali mu babba naye tebategeera n'omubuuza bwe wali ofuna wali olaba nti bakubba yegwe wazijjawo eyo gye wazikolera ne bazikuwa mu bungi nnyo n'ozimba ebyo ebizimbe ne bitutumuka n'otabaako we wafiiririrwa n'ogamba nti abaffe kitegeeza abaana baffe tulina okubakuza nga bali tulina kye tuyita financial inclusion bali banked abaana bali banked bali financially literate era njagala okwebaza mu programu eno y'emu abakadde bonna abafuddeyo ennyo okulaba nga abaana baabwe babangulwa mu byenfuna abaana bano ne batuuka mu biseera eby'obukulu okutandika okukozesa ssente naye nga bayise mu mitendera emituufu gye balina okuyitamu nga bali financially literate omwana ati 14 bino aba alina okuba nga abimanyi nze nkuwadde standard oba benchmark bw'obimubuuza nga tabimanyi oli bubi okusooka omwana alina okuba nga amanyi stock market bwetambula olwaleero luno at 14 omwana alina okuba nga amanyi real estate nga nebigirimu abimanyi real estate investment funds zonna nga abimanyi ne trusts zonna nga akimanyi omwana ati 14 alina okuba nga amanyi cash bwafuna omwana ati alina okuba nga amanyi government treasury bonds and bills byebiki bimuaffectinga bitya omwana alina okuba nga amanyi the 5 cores of financial literacy: risk diversification, inflation, interest rates, compound interest. Alina okuba nga abimanyi lwa nsonga teri business gy'ogenda kukola mu Uganda ebyo nga tebiri involved. Omwana nga asomeddewa international school mu UPE mu masomero gamwe gano abaana gye mubateeka mu making sure nti ebintu bino nabyo basobola okubibaganyulwamu negwe n'oweerera ng'omwana bw'omutuuza ne mubeeramu ne conversation eya finance amwenyawo n'aseka n'adduka era gwe n'obeera proud nga gy'oteeka ssente ogamba tuweerera abaana finance. When it comes to finance discussion nga ya finance omwana olumubuuza amwenyereketawo n'asekawo omwana kyakoma okumanya kwe kutwala ku mutwalo n'agulako ebyenkumi bino ne bamuddiza akanaana olwo amanyi finance era bo bano they even proud of their kids. Omwana wange namwadde omutwalo ne mubuuza kati osigazaawo meka nangamba alina 12,000 kati olwo omuzadde alaba omwana amusomeseza finance. Omwana alina okutegeera compound interest. Singa olwaleero Ibra omwana at 12 akola ekintu ne bw'aba musimbye miti ateekwa okuba nga amanyi bulungi nnyo nti overtime omuti guno singa nguwa emyaka 10 buli mwaka gujja kuba gweyongeddeko bwekiti ne bwekiti. Omwana alina okuba nga amanyi nti bwe nteeka ssente mu banka ne sizikozesa
ne zibeerawo nga zitudde butuuzi zigenda kubeera affected by inflation. Okulinnya kw'emiwendo n'okukirira kugenda kuza affecting olw'ensonga ekintu ekyali kigula miliyoni 10 mu 2010 kati tezikyasobola kukigula. Thank you. Kale tetugenda kubanga tusukawo nako lwalero njagala kwebaza abatugoberera mwenna ku Business Mind. Every Sunday tubeera ne Chris Lule tutunulira ensonga mpitirivu nnyo mu business. Njagala kwebaza abalaba waako ono ne muteeka bye tuba twogeddeko mu nkola. Nebaze n'abantu abalaba waako ono ne mumuweereza abalala. Ne basobola nabo okuganyulwamu. Eyakatwe gattako olwaleero olwo nga for the first time lwoli mu kulaba Business Mind. Nkusaba genda mu search engine ya YouTube oteekemu just ekigambo Business Mind oba Extra Digest oba erinnya Chris Lule. Searchinga ebimu ku ebyo program zijja kujjaawo zonna olondeko emu mpola zive kumukumu ngaalya akatogo. Njagala kwebaza Idris, Daniel, Tony ne Keith. Then nebaze ne mwami Chris Lule obuddebo, thank you so much. Then nebaze n'aba Logical Motivators mwebale nnyo mwebadala. Ibrahim Kasage manya gange tukwatagane nate next week on Sunday. Same time, same show. Bye bye. See you.